Wewaawo omanya ddi nti omuntu gw'ofunyeko obubaka kituufu ekirooto kigamba ye, era omanya ddi nti ekirooto tekigamba ye wadde ng'omuloose? Kakati katuwulire obubaka bw'omukyalo ono, yeddira nnyonyi nnyange. Omukyalo ono agamba nti yaloose lumbuye ono abeera ku social media, era lumbuye gwe baakwata jjo. Omukyalo ono agamba nti yamufunyeko obubaka, yaloose nga bamugamba nti enjovu baagisibira mu kaveera ka bbulaaka, era omukyalo ono ng'agamba lumbuye tebasobola mmusibira mu kaveera ako kubanga ye enjovu. Omukyalo ono n'amala n'agamba nti yagenze okulaba wakati we babadde nga banyumyanyumya, ndoza ne lumbuye oyo nga banyumyanyumya, yagenze okulaba ng'akutte enkumbi nga boolekera omusiri gwa lumonde ogenda okusoggola lumonde. Omukyalo ono agamba nti bwe baayise mu musiri gwa lumonde yalabye mukoole bulungi naye nga bagenda kusoggola lumonde oyo. Kakati ebiddirira ne bwe sibigendamu, kati kankuvunula obubaka bwo buno. Obubaka bwo buno wabadde toloota lumbuye yennyini, wabula wabadde oloota omusajja omusajja ayitibwa Kabaka Bulamu. Okitegedde? Wadde oloota omusajja ayitibwa Kabaka Bulamu. Entandikwa ya Kabaka Bulamu mu kitundutundu kye ekya Walumbe, abantu baamuyiga nga bagamba nti abaliira abaana mu kitundu kya Walumbe, kubanga buli eyafanga nga bagamba nti Walumbe yamulidde. Omulembe ogwo ku mwaliro gw'okubiri, Walumbe yayigganyizibwa abantu era ne bamugoba sipiidi mayiro mpitirivu, nga bamugoba n'amafumu n'ebitala, kubanga Walumbe alina ekitundundu mwe yalabibwanga mu bwennyama ng'omuntu. Era kigambibwa nti Walumbe mu kitundundu ekyo yali adduka mu kitundundu ng'addukira mu kitundundu ekyakayiikuuzi. Walumbe bwe yalaba abantu bamuguddeko ekiyiifuyiifu, yabula bubuzi, naye we yabulira weesima ettaka ne wakola empompogoma. Abantu baanoonya Walumbe n'abula. Mu kitundundu ekyo baanoonya eggumba lya Walumbe, wadde olugoye lwe wadde essaati teri yabiraba, wabula ne gye buli eno ze nnyanga za Walumbe. Ekyali kikulaga nti Walumbe tanyigirwa mu nnoga, tasobola kusibirwa mu kkutiya oba mmuteeka mu kibookisi oba kumukwataganya kumuteeka wantu wafunda oba mu kkomera. Walumbe bw'amala okunyiiga ng'abantu batabuse n'abadda mu butalabika, n'asalawo abalyenga mu butalabika, era kye kibonezo kye tuliko kati nti bw'otamumanya ng'akulya, kubanga atudde ku busungu era alanya bulijjo nti abalya mmere tebeesigika, era abalya mmere bazibu, era abalya mmere babi. Amutegeera yafuuka mukwano gwe, atamutegeera lwe luyimba lw'owulira nti twali kkumi Walumbe asomba, twali kkumi nsigadde omu. Mu kitundundu ekyo nga batambulira awamu ne mu bwakayiikuuzi mu bitundundu bibiri mu kitundu kimu, kubanga y'omu yavuunula amakowa ago obwakayiikuuzi obwa Walumbe ddaala liririmu lwakuba lyatula emitendera ebiri. Mu kitundundu ekyo ekya Walumbe okuleka empompogoma ezo ze nnyanga olwaleero ze tulaba ze tubikkako, tubikka ku nnyanga ezo oba ebinnya oba empompogoma okusobola okuggyawo obusungu obw'ekinnya ekyo mwe yabulira, kubanga bw'amala okubulira mu kinnya ekyo nga kyesimye nga kiwanvu, kyasigala ekinnya ekyo nga kirina okubanja abantu ze ntaano olwaleero nnamumira ezimira abantu olutatadde. Mu kkowe eryo wano mu nnono yaffe ey'ekinnansi gwe tuyita Walumbe, mu nnono y'abeeru gwe bayita Kristo. Kristo bw'amala okuyigganyizibwa abantu kyokka nga bali tebamanyi maanyi ge, n'akkiriza mu bwennyama mu bw'omubiri mwe babanga bamulabira, bwe bamuyigga ne bamutta ne bamuziika, baagenda okujja ng'entaana njereere ng'alese empompogoma. Walumbe oba Kabaka Bulamu mu kitundundu kino eky'ennono ezaffe ez'abaddugavu gwe tusinza, era nga tulina okubikka ennyanga ze okuggyawo obusungu mu bazungu gwe basinza nga Kristo. Kristo ye yaleka ennyanga etali mbikkeko, era nga baamunoonyaamu n'abula. Bwe yagenda okudda ng'ebitabo bye byogera, yaddira mu bwa mwoyo era n'abalekera mwoyo
naganti abalinzikiriza abali abalinzikiriza abo be baliraba ku Mukama Katonda eyantuma kitange. Eriyo nabagamba nti Katonda tazaala, niye Katonda. Mu kitundu ekyo tebakimanya bulungi, kuba Katonda teyebaka ku mukazi. Katonda tawasa era talina maka, kubanga Katonda atudde mu bwana munigina nga Katonda. Wabula abasoma ebitabo ebyo babisoma kifuula nnengi. Katonda yalagira bulagizi, omwoyo gwa Kristo ne guba mu lubuto lw'omukazi omu, Mariamu. Yalagira bulagizi, omuntu alagidde obulagizi era gw'obeera nannyini kintu ekyo, kubanga gw'olagidde kibeere. Era era oyo bw'azaalibwa abeera mwana wo. So Katonda teyakeera nkya kwebaka ku mukazi. Eri abantu abavumirira ekintu ekyo tetuganye, si kyaffe wano. Naye ate naawe bw'osoma ebitabo ebyo naawe oba osobola okukitegeera nti Katonda yalagira omwoyo guno ne gubeera omwana. So naawe bw'okeera enkya n'olagira omwoyo gwo ne gubeera omwana, kitegeeza nti omwana oyo abawuwo, wadde nga teweebase ku mukazi. Kakati eyo kanveeyo, kubanga eyo si ennono yaffe, tudde mu nnono yaffe. Bali gwe basinza nga Kristo, eno gwe tusinza mu nnono yaffe, mu buwango bwaffe n'ennono obwaffe obw'Abafirika, Walumbe oba Kabaka Bulamu, eyayiganyizibwa abantu wakati ng'ayina omubiri n'ennyama era ng'alabikako, naye nga bagamba nti ayinza okuba yavaako okulya abantu. Bwe bamuyigga ne bamugoba mayiro mpanvu ddala, wabula bwe yalaba bamulemeddeko yaleka binnya nnyanga. Era olwaliro zetubikka zempompogomeezo bwe busungu bwe tuliko kati, okitegedde. Era ne mbazungu abalumira ddala lwakuba twawula njatula bamuyita Kristo, eno tumuyita Walumbe. Nabo yasigala abaluma era yasigala ababanja olw'entaana eyo gye yaleka. Era n'aleka ng'alagidde nti mu bw'omwoyo nti abalekedde bwa mwoyo, abalekedde mwoyo mutukuvu ng'ebitabo bwe byogera, yabalekera bwa mwoyo. Naffe ne gye buli eno Walumbe tumulabira mu bwa mwoyo, era ng'omwoyo ogwo gutubangiza ddala, era nga tulina okusigala nga tugusinza tugukiririzaamu n'okuggyawo obusungu obwo bwatuteekebwako ng'abantu b'ensi. Akati mu kitundu ekyo mwolotedde Lumbuye ng'omulaba nti ye tasobola kuteekebwa mu kaveera kaddugavu kubanga njovu. Bw'oloota enjovu kitegeeza ki? Enjovu omuntu yenna agifuna mu bubaka aba alota kitundu kya Kabaka Bulamu. Enjovu etegeeza Kabaka Bulamu. Eŋŋamiya oba endogoyi bitegeeza Kabaka Bulamu. Endogoyi ntambula ya mugagga, ntambula y'abakolamu babifeekeera, entambula ya Kabaka wakati mu makaage, mu kikomera kye mwabeera ne maama, abaana au sigalo awamu n'abasirikale, kye kikomera kye yerubaala jjudde. Entambula y'omugagga naggwadda akozeemu ziba ndogoyi ŋŋamiya ezo bwe zityo. Era bw'oziraba oba olaba Kabaka Bulamu, bw'olaba enjovu oba olaba Kabaka Bulamu, bw'olaba ekizike oba ezzike oba tuliyise goli oba tuliyite golira oba kimpanzi, oba olaba Kabaka Bulamu mu kitundu eky'omulongo kizza, okitegedde. Kakati Kabaka Bulamu y'abadde akulaga nti abeewammwe baali balowooza nti basobola omuteeka mu kaveera kaddugavu, naye tekisoboka, okitegedde. Ewammwe abeewammwe mulimu abamu ab'oluganda bakitaabo, bajjajjaabo, basengaabo abatambula ku basawo nga babonaabona, abasawo ne bagezaako okusiba lubaalo oyo, ke kabonero kaakulaga nti yetateekebwa mu kaveera, okitegedde. Kakati ekitundu kye kya lubaale wammwe, lubaale wammwe alimu ekitundu eky'obusibe, era nga wakati ng'otambuza ensonga olisooka ozitambulira wakati mu kusumululwa mu ngeri y'enkata, ekisubi, olujegere oba omuguwa, omusawo senkulu yenna gy'oliraga oba olubiri gy'oliraga, gy'emitendera gy'olisookeramu. Ku bimu ku ebyo balibaako ekintu ekimu kye bakolawo wakati ng'otambuza ensonga, oba kye bakozesa: olujegere, ezo mpingu, omuguwa, egyo miguwa gy'amayembe awamu n'enjegere z'empingu z'amayembe, oba abasirikale mu kitundu ekyo n'emiguwa, ekisubi, enkata, kitundu kya muzimu ng'omusawo oyo oba senkulu ayitira mu kitundu ky'amayembe okusobola okusumulula n'okuzingulula ebyo byazingiranyizibwa ab'ekika wakati mu mizimu nga basibaganya ebijja wakati bwe baali nga babonaabona, mu kweyambisa abasawo bakole emikolo egyo. Akati mu kitundu ekyo
wola bidengo kutte nkumbi muita musiri gwa lumonde kye kituntundu ekikulaga nti oyina kuyita mbajjajjaabo mu bwemizimu okusobola okutandikira bo we bakoma osobola okuzzaawo ensonga z'ekika kyammwe era nga mukazi gwe yeddira ennyonyi ennyange lubaale yakulonda era oliko obulambe oliko ebbala lya lubaale oliko obutume oliko obulambe obulaga nti gw'olituukiriza lubaale oyo era bajjajjaabo we bakoma wakati gwe woyina okutandikira mu kituntundu ekyo bakulaze ng'okutte enkumbi enkumbi kwe kugenda okusogola ebyama by'abajjajjaabo osobole okubituukiriza enkumbi etegeeza kulima enkumbi etegeeza kukola era wakati bw'oliba otambuza ensonga obanga ogenza okubikka kabaka bulamu mukazi gwe ogenda nga n'enkumbi enganda ogenda nga n'embazzi enganda amakulu g'enkumbi nti otegeeze kabaka nti ngenda kulima ngenda kusogola nziikule ebyo ebyabula ebyazikibwa bajjajjange oba ebyasibaganyizibwa mu kituntundu ekyo ekyenkumbi kabaka bulamu abaayita ne musisi mutenza ggulu kubanga musisi yasisimula ebyabula emyoyo gy'abajjajjaabo obugagga bwammwe obw'ekika ebyaliwo osobole okubiziikula osobole okubimanya kubanga kabaka bulamu ko eryo ayita ne musisi mutenza ggulu era enkumbi eyo bagikozesa babiri wakati ng'ayise mu bwa musisi kubanga musisi ye musisimula yasisimula era enkumbi enganda eyitibwa kasimo ke kasimula byonna ebyabula era omuntu yenna yenna wano yandibadde makaage abeerangamu n'enkumbi enganda enkumbi enganda mbutalabika lwobeera naye ewuwo yekuyambako ku miziziko egikolebwa abantu ababi mu makaago ng'okusimbiranga amalogo amalagala eddagala ery'omu ttaka ery'emiti ery'omu macupa enkumbi enganda buli omu yandibadde nga nayo mu makaage kubanga erina kyetegeeza era enkumbi enganda erina amaanyi eyitibwa kasimo ate bajjajjaffe gye baakozesanga okusobola okusimula ebyo ebiremye gamba ng'amalugu enkumbi gye baakozesanga okulima emmere gye balya oba okulima emmimbi ezo ze babanga balina okulima lwaki enkumbi etulagibwa mu biseera bino nti abaana abaliwo ab'omulembe guno waliwo ebintu ebimu ebyaziikibwa gamba ng'ebyobugagga byaffe era nga tubonaabona abaana kati bakola nga baddu bagenda ku byeyo ne bagenda bakola nga bapakasi abaddu era obuddu obwaliwo luli ku baslave trade tebuvangawo nakati weebuli era nakati batusuubula osanga abawala nga balina ziddiguli basomye batuuse Makerere abaana b'abantu ne nga baliyo mu biyumba bafugibwa okufa babafuga obumbula naye ng'obwo bonna buddu banoonya ssente baana bali ku mawanga eyo beetunda abasajja bali abaakolamu bajja ne babakozesa ne beesanyusa ne babazina ne babakozesa buli mikolo gyonna gye baagadde sitayire ez'enjawulo naye nga baana b'abantu wano wo bonna buddu bagenda kunoonya ssente naye nga bazinoonya mu mawanga agalimu ku ssente bonna buddu lwakuba temukiraba okitegedde so nga omwana singa abadde emikisa gy'abajjajja be nga weegiri tewandibaddewo nsonga emutwala kwerenga kwetunda kwemalamu valiyu olw'okuba anoonya ssente tuntundu ekyo ekyokunoonya ssente mu bulungi ne mububi kivudde mu kubeera nti ebyama by'abajjajjaffe twabisuula kati ne bw'otambula ne bw'okaaba ne bw'osoma ne bw'onoonya emirimu omulimu gw'osomye si gw'okola okola mulimu gwa wansi ssente zikubulira ddala so nga abagezigezi ssente baziraba era bazifuna eggwanga olivaamu nga ssente zo zibuzeemu n'ogenda e Bulaaya ogenda onoonye ssente n'otuuka okuteeka akasolo ku mmeeza oba ku kkubo katandika okukolera ssente kubanga gwe emikisa gyabula olw'okuba otegedde nti kawoomera buli omu buli akatunulako akaagala n'osalawo n'ogamba nti mwe mujja okuva ssente naye nga mu ggwanga essente zikubuzeemu ekituntundu ekyo ekyenkumbi bakugamba ki ebikata bya lumonde by'oyitamu oba amalagala g'oyitamu ekituntundu kya mizimu ekikulaga ne bamama bannaalongo kubanga lumonde y'emmere ya bannaalongo enkulu ate lumonde mmere ya kizza era waliwo oluyimba olugamba ti nsimansima bbali kansimula ekijja lumonde oluyimba olwo lwa mulongo kizza era lugwa mu kkowe erya kabaka bulamu buli olaba ebikata bya lumonde oba omusiri gwa lumonde oba amalagala olaba ebituntundu bya mirundi ng'esatu olaba ekituntundu eky'emizimu olaba ekituntundu eky'abamama bannaalongo olaba ekituntundu eky'omulongo kizza mu bwakabaka bulamu mu kituntundu eky'abannaalongo lumonde oli emmere yaabwe enkulu ate amalagala gano obeerako maama nattimba yakulaga amalagala ago agabeera galanze era amalagala ago buli lw'ogalaba mu bubaka nga gali ku bikata baba bakugamba nti simba ensonga landiza ensonga kubanga amalagala galanda bulanzi ge galanze ensonga
mukitundu ekyo ekyebikata bya lumonde oba olabiramu ebijja byabajjajjaabo kyokka bw'olaba nga bikoole ekiba kitegeeza nti bajjajjaabo bakyakulinamuko obuzadde yangu waku otereeza ensonga era mu katuntundu ako mukazi gwe aloosa obubaka buno ku lw'enkumbi eyo weefubeeko funisalira otereeza ensonga ezo nga tezinnaba kunyiikaala si kirungi kukola lubaale ng'anyiize kola lubaale ng'akyaliko akaseko kansuubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.